naye you still respect your mother ate nkwebaziza nti ng'omusajja osazeewo okweyimirirawo wekka to be independent kati akiiki ekitulemesezza wano era mama Queen waaba mpulira ekitulemesezza wano eno mama Queen ono omwana ye omwagaza ki mukiresolving kabatajja baleko akiiki Shadia. Tina, how are you? I'm okay. How are you? I'm fine. It's okay. Kasito you get the side yo kitegeeza tolimba. It's fine. Mubireke ne waba ogenda ne weebakira kuba mama wotali mukujja tebitugasa kati. Kuba ye yajja wano ate kati wabagamba tajja tebikyatuyamba tebitunyumira nga yekaze. Wanji Lwaki omukyala w'oba ono omwana ali mu America ye yamudisappointing lwaki akiteeka ku baana bonna nti abaana yabaweera naye tebamugasizza era naawe kati nga bwe weebuuza nange bwe neebuuza jjukira nange tuli ku fooni se mukyala ali Minnesota. Mama Queen kituddemu ekyo tukitegeere mutuleke omukazi waba tajja mubireke yajja luli kati kyekimugamba Jendi oli muyimbi maganye ekyalo kyonna ndi musomesa bambi Justin ndi MC nkola ku mikolo okola ku mikolo anti nfa mu akaunti yo nga nkulaba weekejja n'emizindaalo MC lekichala Justin ndi musomesa wano kwa MC nsomesa wano bya mawulire byekebyo ku MC ne yebuwango ngenda kujja nsomesa bya mawulire tewali atene kirala nze ndabagamba osomesa ku lugambo Shadia naye ekyo si kyekituleza tini katikale kasalimaze okuwenda omaja wano ebisiraani byo tini tano kati maaka ye yaleeta naawe buuza mwana wa munno bintu bya kisirisiro bakino ekiwala kyaba ono tini musajja mukulu yakuzaala mama we naye ku taata w'omuto tini toddamu seriously wa mama ensonga mama wona alina omwana w'emyaka 5 nga nawe yafa 12 anti kati aludde bwendwawo okuhavinga kakantu watugamba kasofedde ovakata tofunanga olaba goli myaka 22 ate yali atiko mukyalo oyo mufunireyo ku musajja nze bwenteesa kuba nteesa eyo nsonga nkulu tugenda walayo omukazi yajja kutereera munda mujja kujja muneebaze nga totereranga mama wange just ekyasinga omuluma ekyasinga omuluma ye mwannyinaze oyo maaka sife namudisappointinga ate yamutwala nga dda nnyo nga maaka akyalina myaka 13 kati omwana goze ng'okuza ng'omwana n'atuuka mu myaka egyo ate n'akulaba ng'ekisasiro oba n'akwefuulira mubutuufu ne bwaba gwe naye nti amaaka yali akoye bimazako ya myaka 23 yali alina ogenda yegatta nedda tiny abaana abakulidde Bulaya babeera different ku baana abakulidde e Uganda kati waneno jjukira waba yajja 13 babawa independent mind nti oweza 18 you get out the life is all about me anti obuzibu obuliwo senga Jenny obulaba nti tulina anti kati ekitiibwa kati it's okay love hini byonna bikole naye teweesembereza muwala oyo gwe bayita Salima weekati alina ebisiraani ayinza n'okugobya ku ssomero kino bwe kiri Salima gundi atuwadde ssente olyani atuwadde emitwalo 2 Salima gamba kabateezizo bazimpe oli Dubai ndi Maako oyo westamunengeza mukikyaguli lunda wagwe emitwalo 2 bane mwagala kwerabira mwana simanyi nakumanya mwana ki tuli baana abayina kabataffe kyetubadde tusuubira si kyetulabye tuli disappointed tubadde tumanyi bagenda kuyomba naye bali mu bya maama nze mwagala nnyo gundi eno taino obadde ogamba maaka yakola ki tubadde twagala kufuna tini wammatino oba tuwewase mama ajja kusanyuka yagalayo muzzukulu westamunenyeza waawano nti tuli baana abalina ate teweebuzaabuza bye twabimazirika naawe omwana ayogera
soko tudde mu kibozi ekirala mama ganyo kalima naawe sisaka magendo kole yiyo lingane mama ayinza okuba ayagala Martin ogambye eki muli baana batata banjawulo nange nga tini nyina abantu abasaidi ya taata wange abalina bye baali baŋŋambye nze ndi redde mama ayagala bwebwa obuzibu kati maaka ayinza okuba nga engeri gy'ali nti ayogerezeganya n'abasaidi ya taata we balina ebinsi bwe ndowooza bayinza okuba balina bye bamugamba ku maama ebya mukitegeera abafamire z'abataata bwe bavaako obuzibu kati nze balina bye baali baŋŋambye ku maama wange maama wamwe yabasuulawo yabaleka kati gwe ne maaka mwogera nga kibaluma bayambula nese tekisobola nkimanyi maama wange teyandekaawo nti kini kati gwe n'emyaka muli bamukwano maaka sista wange yes tumanyi oli depressed ebimu kati sooka obirekebyayogedde maama wo nampereza zimessage wano maama wo yampa message nena ngenda kudda ku saidi ya Kabata mama naye atuveeko mama eiza jangu wano naye tuveeko oba tubiveeko tetutebitto batutama na message ate ngasomere message omwana mama we gyamuwadde namshadi atewali wowe mukazi ngazewandiise nyingi mama Queen jangu oyogere yajja ne bamuteeka ne mu kinene n'ayogera nga Kabata soko jeko Salima ne Jeni buli yatusigaleko na Kiki ne Tini ne mama we nga lwaki banzijako gwe Shadia ati mumuleka na bulekani temulina poyi batukule the kids they have different fathers Kabata soko jeko Jeni buli ne Salima zinene ensonga nno z'abantu abali e Bulaaya nze ndi mu America wano I can relate to this story than any other person. So twasazeewo kuwuliriza ono omuvubuka tumuwulirize ne maama we. If you okay talking, play the request, ask the request and come up. Ajje waggulu tujja musanyukira than okusindika message. Omala kuvaako sakukkiriza n'abeerawo ng'oli waggulu. Nze bwongula njavaako. Ogenda avaako nga n'okugula tebakukoze nedda baaba. Ompise dute media. Atongo Kabata omwerabidde Kabata ogenda kwesanga ku live eddako ng'otapinga screen. Mukwano sizze tunda bu box oba kyekikuleese kati kkirira. Wulira ekiswalo. Katonda waffe asobola. Olaba gwetegerera Kabata. Naye Kabata wavaawa. Mama Queen jangu. Kusaba request Kabata talya kukutunda bu box. Wesali muloza mluye kuleta no bali zekula bu box. Ngula. Ulira vibe. Mama Queen jangu bamujeko jangu. Wali request Mama Queen ojo sobola okufuna oyogere ne mutabani wo Tini wali ayebaziza degree which is okenze nayombedde masters naye yewerera era ne lina gambo bawa lwachi atomusasulya masters nze ne mwalange kati degree najimuwa master namugamba webereremu sizirina ate Mama Queen woba otya nti bagenda kuyisamu wanene gali fe wetuli waneno tujja kulekana paka kuulira bubi and everyone is gonna respect you yambuka omwana wuno wali ayogedde bulungi takuwebudde omuwala gwe waleeta muno ye yakutyoboola wamwagaliza future kati jangu Gulu Queen. Neka omwana yakola ki ekyasula mama mu depression. Tetwagala tugambe kubanga ono ye ngeri gyayogera. Omwana yafuna olubuto n'afumbirwa. Ate mama n'agwa mu depression. Ndoza bye yali amusibiramu bayinza okuba yamugamba okusoma n'agaana. Manye byana bano balaluka nnyo. Naye nze akikire kampe gundi yange nze kyendowooza endowooza yange without being biased. Tebankuba kye eyo tudira future yaffe ne tugiteeka mu baana baffe bannange si kituufu nze nabagamba akiki ngaffe abakubye ekyeyo it's high time twerowoozeeko ngaffe kola mukwano lwaki ngamba wentyo n'omuvubuka alina gundi gy'ayogedde n'agamba maama waamu expecting ono omuvubuka okuva ku byakola agende mukyala muzimbire ennyumba abeereyo oba oli gwe yawe ettaka agenda ave mu bufumbo bw'agenda abeerewa mu nyumba ya maama we kyovola bagamba nti ennyumba kangitunde kubanga muganye okubeeramu that is wrong ekyokulala banaye twakulira mu mbeera ya kuyiriba
Mama takoze sente takoze gundi eno wealth oba legacy emala banene abaana okubeerawo nga tebakola n'abaana baagala okwesogolera batandike future yaabwe mama ayina kitegeera mbw at the end of it all Tiny agenda kukola amaka agage atambula agende ekyokusatu omwana gwe yaleeta ebulayo manyi ffe bamaama tugamba abaana kangende nkolera abaana bange mbaleeta ebulayo banantegeera wakundabirira omwana gwe yaleeta ku 13 yayingiramu embeera za America of which wanene America twerowozaako ffekka tebiringa nga biri eri eby'e Kampala Kampala ebyo tugamba tuwerera abaana banatulabirira mu America waneeno omwana atandika struggle ye nga naye era no jimaliriza okitegeera kati mama ye expectations yaziteeka mbaana be abaana bo basazeewo ate mukyala Queen njagala okwate engalo zeeyise maaso kubanga abantu waneno babonyebonye n'abaana bali e Kampala nga abaana tebaagala kwetongola abaana bo baagala okwetongola yeggwaye akyaba mothering you want to mother them ekyo kukyebalize Katonda nti at the end of it all mukyala Queen if you're dealing with depression and anxiety oli better off ofuna help ne wetereza noja nobera mama omutufu kubanga waliwo waneno bonding waliwo ka bonding between your kids and you abana no teba bonding na mama waabwe ate kati oyagala obasike obazize mu nyumba babeerawo nga obakola ki tekigenda soboka I think yesawe yokutuula wansi ffe bankuba kyeyo twebuulirire especially for abajene Bulaya eno mu America Europe twebulire tutandika planning obulamu bwaffe nga tutaddemu nnyo baana baffe kasodde akimanyi ne bwengenda naye out nti kasodde abaana soko baze so you're making these kids to be like but you over wadde omukwano ogususu tenyo they feel like they are suffocated oshegere okuwandika tezigenda kuyamba jangu waggulu omwana wuno takutyobodde jangu wano waggulu kigwe omwana we yogere naye live ku live tekikutyobodde n'akamu nange kambulirireko baganda bange abene Saudi bannange tufanye ku baana tukushoppinge ku Shein tuli amatooke baganda bange abe Saudi tufune obulenzi butuuzemu ku musaayi tetukola nnyo. That's right. Anti Shadia ne Anti Jenny soko kikino bwe kiri mama enju yagizimba n'abaako wakoma sigamba nti ayagala tubeeremu as percent tubeerereyo ddala yali asuubira oba akale ayagala naffe tubeeko kye tukola okukula we are part of the construction okukola buli kimu naye nga amazima gali kale nga bwoga nti agaye enju mwagaano gizimba enju mwagaano girabirira enju nange nyinawe kyenakola which is true ayina kye yakola naye amazima gali nti tetuyina nga bwokyogedde akiki ensonga ogitegedde mama ayagala bazimbire wamu ayagala bagatte ate kati mama naye awasooka bezimbe wamu abaana balina style eyaabwe akiki niwe kitabeera ekyo abaana bano tebalina sente eyo ennyumba gye nawulidde erimu bukadde 10 sente bazijjewa bataata ekyokubiri gw'ogamba mbu famire ye kuganya okujja ku TikTok jjukira oli depression famire temanyi kyoyitamu gwe wajja wano ng'okaaba era nze nali oli mu kuvuma ojja kwambuka kunvuma kati saa zino ga nti famire egganye yakuganye TikTok eggana TikTok tebali mu America mmanyi kyoyitamu jangu ohiringe wano olwaleero wakiri omwana wuno ayogedde oyo buwuzeeko musanyuke oddeyo weebake nga luli bwe wagamba nti bwe wali ewakabaata weebaka ku tulo yafuna ku ssanyu ate alekerawo no suffocating abaana be abaana bakuze owulidde abaana bakuze abaana batukanaga nti I'm grown up tolooza nti nenkana gwe mami ebyo byambe babitugamba n'osirika n'ogamba okay okiŋŋambye ku makya nange kankole life eyange bye tuyita nabiyitamu owulira nze mama tatusuffocate just ndowooza nze kyenabadde nenya tine nagamba ti the woman gave you degree enaza masters ena mugamba master wamuwa yaki mama nga nkimugamba omwana wawa waki master sente za master wandibadde weeyolayola ng'ozeeteekamu nakwetegekera kubanga mu maaso bano abaana baba n'amaka gaabwe ojja mugamba oti muka mwana agambe tomuwa sente tubirabye okitegeera Queen kati tini kwagala
Tini kankubuze mama wo asalawo okujja Uganda for vacation oli willing okubeerako naye? Lwakuba nti nze we yajjiranga mu kusooka nali sirina wendi bulungi nnyo kiri awo ne mama wange ne bw'abaze nsobola omugamba ajje n'abeerako naye lwaba nti kati eno school setting nga bw'obimanyi ebya university naye tewali buzibu mama wange kujja n'abeerako nange ne bwe guba mwezi ate kati kati mu kifo ky'okugenda Mami Queen ebizibu byeteekamu kati wuyo gamba family muyaganye TikTok tegenda kuhiringa family. Anti kati mukyala akiki omuntu alina mental issues talowooza ng'abantu abali straight abeera alowooza because when you're depressed and you're anxious oyinza okubeera n'abantu nga bakwagala naye nga gwe tolaba nti bakwagala. That's the problem. So ndowooza yeetaaga kubudaabudibwa. Queen alimba ffe abafamire ye tetunamugana ku TikTok ye kenyini yetinge bulya n'agamba ati akyasoma basi nga ndabya byangamba ne beerudda tebigatta. Tayolowooza straight olowooza nti ayinza okulowooza straight. That is what they call mental issues. So that's it. Because kyendowooza nti is because mom kati ali eka ndowooza n'oyo mwanyinaze omutaasembayo because kati gwe ali badabeera naye maaka wuyo naye alinga eyeewagudde kati maama ali eka teyeewagudde mukwano toyogerako bateekateeka kufuluma. Maaka atandise obulamu bwe mukwano Tini eno obulamu bwe Bulaaya oba mama wo talina kampani egenda okukuwa ssente ng'otudde ffenna tubeera mu kuyiriba Bulaaya kuyiriba okitegeera naye ayiriba kati ati 23 alabika alina student loan ayina otandika obulamu kati naye ali mu kuyiriba togamba nti yeewaggula wabula yatandika obulamu ayagala kuddayo kusoma diguli endala mama alina diguli nga 2 kati awo nensoka nensirikamu bwe yaŋŋambye wano ndabyeko ne baba bamuyita kojja ndabyeko ne gundi awo mu comment section waliwo abeera kojja omuntu azaalibwa ne maama wo nga musajja abeera kojja abeera kojjaawo bamuyitaanika abatamuleete bamuyita kojja naye aŋŋambye amukubidde essimu maama just ali interest yeeyita Tolman naye nga kwali awo Kabata Tolman bwedda asaba omuyita mutuleetere wane jangu munange mwannyoko munange bintu tebisi birungi kojja teekayo kujja Bulaaya mubiwulira ndowooza depression yafe abaddugavu bannayuganda banokukwata ku kibegabega n'okaaba nga gakamulira ku kibegabega kyakasodde teweetaaga ddagala n'okuddayo kewaka agendeko ewaka for 1 month uno omutabani wayagala okubeerako naye bayiye obulamu talina za tiketi n'okujjaeyo okubeera naye yesaala yange bannange nange mulabirireko bannange nkole nga alya ku zange bannaaye ezampadde nange musasulemu ekikulu yakuweerera yakuwa future webale nnyo wamma muvubuka muto I like that bambi webale thank you so much just byagaana buganye naye nange nga tukinyumyako ne ŋŋamba Allah alitugulirawo ekkubo tomanya luliba lumu nange nzije nkulabirira embeereko naawe kitegeera naye just bigaana nga bw'obimanyi eby'Uganda mulenzi teweeyanza nnyo mama wo okulabirira kyali kimukakatako shaddi ya poliisi banagopakale n'akawala nedda tolina lukusa lw'abakyali mama webali kumpeerera kyali kimukakatako abamu babazaala munnaye ne babasuulawo ne babatta Tolman yambuka Tolman oba tamanyi kukozesa TikTok Tolman ke bakuweereza kuliko accept ACCEPT agimanyi wajjidde ku TikTok ate nga alina TikTok agimanyi ajala katabimanyi munnange nza okuba network agambye I already sent a request namuweereza ddala Kabata nakkiriza kati talina network Tolman anko wo yaliwa Tolman n'abazadde mulekera okuinvestinga nnyo mu baana uyazze thank God sebo tusanisa okuwuliza ono omwana ayogedde anko azalibwa ne maama Banai, like nze ngenda kwogera on behalf of the family. Yes sebo Yeah, cause
nze video nange nabadde awo nenjiraba for the past 2 days nembeera nga munoonya sister wange naye ng'ennamba ze nnina nga tarespondinga. So videos nezitambula nezituuka mu bantu aba family, abantu bonna ne babeera worried nga tewali amanyi kigenda mu maaso. To be honest, ayinza okuba nga yes abadde mu depression naye nga tewali amanyi, tewali wa family yenna gwe yayogerako naye kumugamba about what she's going through. Ate nga waliwo aba family abasobola okumuyambira ddala kuba kati tubadde tumunoonya nga tulowooza oba like kituufu ali mu depression enkambwe. Waliwo brother omulala awo ali awo Sweden abadde asazeewo amugulira etiketi agende agire awummulire Sweden agire ali naye ng'amulabirira. Okay, nga family tubadde tumanyi what's going on in her life kuba abadde takommunicating na muntu yenna kumugamba kikigenda mu maaso. Yes ayinza okubeera abadde depressed kuba ffenna depression ye Bulaya tugimanyi, ffenna tugimanyi naye just fe kyatukubyye nga shock nga tulaba ebintu biri mu public naye nga talina wa family gwe yatuukiridde eno bakumugamba what she's going through. Ate abaana teyakula nabo, so eyo connection gyobadde oga nti wali connection wakati wa maama n'abaana ekyo kituufu, teyakula nabo abaana. Connection esinze kujjajjawo wano mu bukulu naye waba akomyewo Uganda family tumuyisa bulungi teri amuyisa bubi. Waba akomyewo Uganda abantu be Uganda bamwaniriza bulungi ababeerayo. Nange wembeere Uganda mwaniriza bulungi n'abaana be bamwaniriza bulungi. Naye kati abaana bakuze nga tebali ne mami waabwe. Mami ayiriba anoonya majja for a brighter future. Okitegeera ffenna tugitegeera ensonga eyo. Naye ate ennyumba gy'ali mu kwogerako yagizimbako yes fine naye teyagimaliriza. Kati ayinza okuba yazimbako n'abeera sitaaka eby'emirimu ne bifa. Anita si ono bulijjo gwe tumanyi. Agamba mbu ye Mark. Muleete tulabe wa ye Mark. Yes awo bwesi. Like nze kyesitategeera lwaki ate anyiigira abaana okukola ki okubatundako ennyumba because tebasobodde gimaliriza ate nga yere mwennyini naye tasobodde gimaliriza. Singa abadde yagimaliriza maybe kyandibadde kikola sense naye abaana agenda oluusi n'abapushinga nabo nti bakole ki bakolere wamu bakyali bato tebasobola. Omuwala he can barely even pay rent. Okitegeera kati omuwala akola atya ku nnyumba eyo? It needs a lot of money okuggwa. So I got list okubanga ayogerako n'aba family kuba tewali amuwala na mu family teri amupushinga awe teri ki just tubale tutumanyi kigenda mu maaso ku ye. Nze nabadde shocked okuwulira ng'agamba mbu talina Ugandan community eyo gyali. Tulina ab'enganda awo mu America at least abasobola okumuyirawo omubiri. Kakati aleme kubeera nga yeesibira mu nnyumba n'okuba nga tayogera n'abantu. Sebo Mwami Tola wogamba nti muyine ab'enganda mu America omwafunye eyo video wakubiddeko kwaba ab'enganda bamunoonyeeko oba nedda? Nabakubidde ne bamunoonyako ng'ennamba ze tulina zonna tarespondinga nga tetumufuna. Kati olaba obwo buzibu obuliwo ye eno mu America osobola okubeera ne muganda wo ng'ali wali eri busukkakuwo naye nga shift zammwe tezikwatagana. Kibeera na dangerous nnyo kubanga tewaliwo relationship eyo kubanga woba omuntu wa Luganda lwange address ye embeera ngimanyi senga tubeera n'eyo connection okukwatagana okwo. But as long as toina address ya kitegeeza tukoma kwewuliza ku essimu gye nsobola okyusa ekyamazima mama bwe buzibu era yeenoonye. Naye waliwo omulenzi apostinga videos arecordinga n'azipostinga ezo ziri mu kutambula. Tubale tusaba bambi alekeraawo oba okuzipostinga kuba ali mu kutiisa aba family naddala abakulukulu. Mumusasule ssente alekeraawo kuba mama yabyogera sikiwati yali ayo naye gwe mulimu gwe internet. Nedda sebo kankunyonyole na kino eno ye.
depression simanyi oba Uganda mwetebatta naye depression yetta abantu waneeno on a serious note. Kakati oyo omuntu mumwebaze nnyo kubanga yabawadde awareness. Olaba wafubye okulaba nti onoonya ne baganda babali eno e Bulaaya obabuuze ekibimwa abantu abali Uganda right now nze ndi kata. Aha, exactly. Kakati sebo ekizibu ekiriwo nti wetubeera eno nga tukuba ekyeyo twe distancing from people. Neyo eyo live yakuyambye oba eyo recording okubeera nti onoonyako muganda wo sina kindi yandibadde yetta oba n'afiira mu nyumba nga temutegedde kati mutegedde mbu akoze cry out for help kitegeeza yeetaaga obuyambi. Kati alina okola she has to accept kubanga kati saa zena ali mu denial. She has to accept that she needs you as a family. Aba mu reaching out abo baganda oba basobola okubeera nga amanyi address ye wabanga esimu yamwe tetagimanyi mugende ku address ye mu mulage nti you're there kubanga esawa zeno talowooza straight nga gwe woolowooza kyovola abaziyita mental issues omuntu talowooza straight oluusi batwala ne mu institute ne babateeka ne batandika obbamirisa eddagala kubanga abeera talowooza ng'omuntu bw'alowooza. Okitegeera kyovola batubadde tusazeewo agende Sweden tusobola omugulira tiketi n'agende Sweden. That would be also another option naye kyembadde ngamba lwaki muganda wo we Sweden kubanga kati omuntu ayina ebimutawanya so amugamba alinnye ennyonyi agende Sweden ate nzo ogende Uganda kyandibadde beta oba muganda wo oyo we Sweden asobola omugulira tiketi agende Uganda kibeera beta than ogende Sweden era nakyo kyeyo. Gamba ne Sweden naye era tali waka. Nze kyensuubira oba muli willing oba oli we Sweden ali willing amugulire tiketi adde Kampala empewo ye Uganda emufuweko akakkane alaba abaana be kubanga ye muntu gwendabye nti ayagala nnyo omukwano gw'abaana be. Uganda wajja mukolera nnyo recovering than Sweden. Oba ekyo kiganda. Abaana abagala naye tabawa time. Sebo wuliriza kati we tubeera ku kyeyo bannange kizibu nnyo balansinga time sente ne relationship y'abaana bo mukkirize Jenny sebo wuliriza sebo malirizeeyo owe Sweden asobola okulinnya ennyonyi najja mu America n'asinkana muganda we ne batuula ku ntebe ne boogerezeganya ne mumanya engeri y'okuyamba mu muganda wammwe kubanga yono omukyala muntu mukulu we mba mulowoleza nti agende Sweden atadde mu byenkuba kyeyo Sweden kubanga neera bakuba kyeyo tajja funa help gy'abadde afuna waneno mu America oba help gye yandifunye Uganda senga stabilizing. I think Uganda wali better mukyala mwamitola kyota naba kumanya ngoyogera ku Uganda not so long ago yakave Uganda ng'agenze mu vacation. Not so long ago tejina na kuwera miezi I think yena yakave Uganda ne Kenya. Nanti yabadde agenze mu vacation. Abaana ayiga kuba wa time. Abaana bamwagala naye agenda n'agenda Uganda n'aba meeting n'abawako time ntono ate nga omanye like n'atandika olusuku bayombesa waya ne zivaavaako you know. Abaana n'abayombesa buyombesi. Kalechekeza mama ni kuba wa time etegerekeka n'abanga ayimkwenjoyinga nabo moments. Sente kabata sente zitugwise eddalu ogende Uganda ng'oyina time ntini nnyo ng'oyina ozimba ennyumba oyina otambula mu bantu kwegamba ne Uganda setoli. Akiko gambani ngamba tola sister wasi yeye boganti ajana yemba already mulwadde mutemisa kimanya ali muginayo kubanga za ngambye family nganye TikTok akiki kati ndi mu kusoma akiki ngenda kuvuga basi namugambe dalilo kete already obwongo bambi tali fine atakika muhiringi kubanga wandise message nyingi nnyo wano bambi kati mukyala akiki nze mbadde nsaba ono omwami Tolman kubanga atugambe talina namba ya muganda wogimuwe ba communicate ngene muganda like mala kumusaba bisa ogifunye ogede naye angambe yogede naye enjogeddeko naye mulekerawo omuga na TikTok na yeno TikTok waneno osala stress ku TikTok ojja neno n'owulya shadi yanga ayomba jangwe wakabata obeerewo neje yazeke wanalongo ntubeerako naye katonotono just olaba nti wabeera ebibozibozi n'onyumirwa depression yaffe y'abaddugavu banno ffenna twajja nga tulina betumanyi ne bannayuganda batubeeredde osibonna nti babi kitegeera kati tumuyambye tutya ekyokumutwala e Sweden tekikola kyo mumugende
oyo oyina kumubuuza kyayagala oyo muganda wowe Sweden ali Sweden ajje mu America mu meeting musalewo kikyayagala naye nze kunze ndowooza Uganda yandibadde nnungi than Sweden kubanga Sweden nakyo kyeyo antukugwe naye jjukira ono omulwadde ajja gamba saagalayo ewa Sweden nanti engambye Sweden nange sobola mugamba agende yeri kyeyo oba agamba saagala Uganda bane wano bwe yajja yalaja nati njagala kuddaka enyumba njitunge yagambye ayagala genda Uganda gundi akiki agenda Uganda naye nga tamuvinze completely agenda abereke Uganda nga tali ku budde nti ali ku schedule ambye nti bwajje Uganda ye ankalaba nti inga tulugunya abaana be ninga si ye kati ye ali mu close emyaka gye yabalekamu giri nti ojja kubafuga kati yo obwongo bumulagira biri ebyaluli genda okole kino nkugambye nze nkugambye kati ono uno musomesa schedule naye befa ke kalima akamukwatiridde nedda musomesa asobola okuwa mama wo obudde naye nga tamuwa completely nga agenda namvistinga ne bagana ne benjoying obulamu akiki kyengamba Uganda mukyala Queen yagendayo nga ali ku schedule ali ku vacation yadduka kasita agendayo nga goal eri nti kuwummuza birowoozo kijja kubeera different akiki ogenda Uganda ngo oyino zimba oyino okulaba baganda bababula oyino okulaba bakwano bo oyino okwesanyusa ebintu ne bibeera nga biri packed ne kwaba agenze nga agenze kuwummuza bwongo trust me Uganda eri different from Bulaya eri different ne seti mwali nawo bimanya ebiriyo kati abaliyo kaye nabo bakaba ajja kubeera yeri weewaka bannange nze mpewo enfuuwa nga ntuse ku kisaawo ky'entebe endala ngamba Minnesota kuba juzi namugamba nagamba akiki kati ngenda kusoma ate yabaza ngamba akiki kusoma kuleka owulidde nimuka kati tukole ki you relocate kubanga wano olaba bajerega Boston at least obwe mbano mu community Uganda just n'aba family bakuwangudde Abula Shadi atuleke mu America ajja kuddanga wodde Uganda aba family bakuwangudde dogolikoze tosobola va mu America ngo atoda Uganda nyabo Tadi oyo mukazi mu America asobola ogenda Uganda nadda tasobola na kuwangalayo myaka ebiri ngakyali mulamu my depression eri ekyadondo ali mbiro kati ayagala kiye kutsawe kati tumufunira omufanto mwamugumye guno anti akati una ampereza message bambi mami Queen jangu ku live blaza uno kwali mutabani wo kwali wenno chiku zokolinde gwe chikwesinja kugula buloke waka bato jino chansinikirako ebinnyo naye kati kabantu tenda byoje ndi buli atanatuuka level ebera wagulu ku katuuti era mujje kaso kayige otaliko ti oyomba n'aba comment section nga tuteesa ku nsonga aba comment sections balina owuliriza kati ng'oyagala buli omu abeere ng'ali ku sayidi y'okuwakanya ovuma muvuma otegeera bulungi gwe lugyendi bulya n'akavuba mameka Shadia afunta entako your brother loves you come here at least you can hear his voice live when you're together up here owulidde Queen mama nga mumwegayiridde nnyo okuva obwe Nanti muradde kabaata muradde kanati watayogereko na baganda bagenda kubogerera jangu egende family yo kubanga teyakukyaye nkulamusizaako n'abenganda zaabakulonga balabe batuuseewa mu ddogo anti babawadde entange namwenna abaliko Shadia mukyala Akiki ne Jenny mbadde nyina kyenjagala okwogerako kitono nnyo oba ndi clear simanyi wendi tukuwulira Stable alright omukyala oyo Queen nawulirako ensonga ze nga yakajja wakabaata era mmanyi kiki kyayitamu kubanga am a victim kikwatagana ne depression eyo giraba eyina engeri gye tokyalingamu omuntu naddala ali ebweru ate naddala ng'alina famire omukyala oyo ekimunyigiriza ennyo obutabeera ng'ayogera n'abaana be ekyo kyo nkiriko nange omwana agambye boogera buli lunaku nakifunako nganze era ekiyinza omuyambako wabeera ng'ayogera well and good naye waliwo ebimunyigiriza ndooza byatannaba kubeera nga yeeyabiza eri abaana be naye kyalina okukola nga ye asooke yeewa obudde
naye namwe abantu b'ebulaya mutuggyeko olugezigezi olaba naffe tuli eno naye tumala wiiki nga tutwogedde n'abaana baffe tumala wiikisi 2 mwe mulowooza nti abali Uganda tebalina byakola akabatagumiikiriza togamba Shadia buli muntu agenda kulowooza nga gwe Sirika mwe abantu mwe bali Bulaya Sirika agenda kwogera obudde kituukako kino yakyayogera gumiikiriza akiki gumiikiriza naffe tuzaala mwekirowooza nti temuli Bulaya mwe abazaala mweka era mugimwogere temukijjemu musimanyi tekyagala nakumala nakubirira twogedde n'abantu bo nedda mukwano naffe tumala n'omwezi abaana amanyi okwogera nabo mbusimanyi twogera n'abaana olwamala myezi onyunyalulamu muli n'abantu bakuba okusingako okufa kumala omwezi abantu abali ebulayo omutalekera okwesula mu depression mujja kugwa eddaluze mbabuulidde nange Shadia exactly abeereko n'abantu time emala bamutambuzeeko bamugye mu kino nti atazze ate emirimu lwaki temukola weemuti agendeko mu gundi mu islands e Uganda Maction Falls ojja kulaba ng'omukyalo oyo ateredde obwongo bwe talina buzibu bumuliko naye obuzibu ate buva na waka. That's what I can tell you. Omwana agambe bulinaku akukubira in America emirimu abadde ayina naye ebimunyigiriza bingira mu mutwe omwana amukubira buli lunaku ne baseka katajjukirako nti omutabani basese byasinga okwerabira obuzibu amala n'ayomba nabo abaana ate okimanyi omukyalo oyo yajjako wayomba nabo ng'ababulookinga okumala abantu bayogera nabo mu community. Yes, n'omukyala gye yafunyaze ku live ya Nalongo n'amunoonya ne muga omukyalo oyo yakuzzemu nti teyanzizemu nesi kati muyina okimanya nti maama wammwe tali fayini. Wow, ina echo waze ne echo gwe Medi alabika omukyala mumunyino kati mumumanye nti mulwadde ekyo kituufu. Okay. Kituufu. Medi alabika ayogerera mu mmotoka. Mami Queen ebizibu byebyo kubanga olweggulo ngamba ogenda kuvuga basi enkya ngamba ogenda kusoma masters degree ina degrees kati okitegeera ninga family kwagala anko manyoko una kwagala mutabani kiraga nti ali depressed tali bronchi atasa kubira ne plan mwana nti omugambe gendo ozimbe embalala mu kyaleeri naye akyeyiya mwana e Kampala kalimo tebamugoba okitegeera kati omwana bagamba nti ndi kalima tego sungo obufuna ngoloza kujemedde ekyokubiri kwini okuza okusoma lekerawo bye wasomako bimala abantu bakasera ne bawunga okusoma ennyo si kulungi oli mu myaka 4 plus kyekyo okusomya kuno naye kati emyaka 4 gimuweereddewa olwedde omwana mujja kugambya yamala masters owulidde kale maama naawe gyebaleko kale ndowooza omukyalo oyo maybe tablets ze bamuwa kubanga tasobola kuzivaako kubanga agenda kulowooza ajja n'okufa ze zimwebasa otulo neyawumulako naye mbeera mugamba jangu wane ewa Nalongo ka live wakasangayo followinga onteeke ku mwezi gwa kukujja mu depression nga nze onkubira ne tuseka ne twogera ojja kukomawo nze onfulo omwana munange nva ku bia kasodde tannanyuka njagala tugenda awo tu anyway nekyo omukyala kyayogedde ate netwala ebiruma abalala ne side effects z'eddagala weeziri okubeera nga alowooza abaana be tebamukubidde oba yatandise okwerabira abantu eddalu bamukubira naye yeerabira nti omulenzi teyamukubidde anti kati yeerabidde nange kati oyinza obuzibu n'omulimu talina akiki mumufunire ku mulimu mu abali mu America tebasobola kumuwa mulimu ng'alimukkiriza kukola olwedde alina amabalwa ga dokita tegamukkiriza kukola naye ate akiki kyogedde ekituufu eyo area nagenda eyo side ze Minnesota Ohio aiwa bagiyita Minneapolis siyo St. Paul siri muzu Minnesota uli ono naye buli amu Minnesota naye nga bagidde basomali ate buli omu abeera wuwe era wanyogoga okufa oyinza na wano wanyogoga naye at least wano njaga esinga okunyogoga
Kanze nabeerayo nanti nkugamba. Kasodo oli wa jangu tugendeko mu naye Chinese. ndowooza misinga kulya ttooke. Akiki muyite mutwale wanko Phantom, Papa Phantom. Ne Phantom yayogera naye juzi. Naye amala n'agira n'agamba kati nteredde ngenda kuvuga bus. Yoredeze ne mmanya. Ajja n'okola accident. Akiki sister wange nyambo mutwaleko ku ttooke. Namugambe alilocatinge n'agamba kamuwemu obudde ajja kulocatinga next year. Twayogedde. Kati tola nange saasiimayo. Tola enamba ye giwe baganda babali ye Minnesota bamunoonyeeko. Kale. Maze okwogera nawo. Ate nammwe mutusobedde obeera otya ne muganda wo mu nsi y'emu nga tolina address ye. Munange egwe jeni buli abantu bali wano tebakwatagana family obitegeero. Nanti ekyo kyentegereddeko tebakwatagana. Kugambye she's not talking to anyone. She has not been talking to anyone. You know? Katika na katambi kayambye wanga zanga family zita. Abaana genda nayogera nabo amaliriza ayombye nabo ate n'abekyangirako n'aba blockinga. Agenda na blocking omwana nam blockinga for almost like a month ate n'akomawo you know kwegamba okubeera nga abaana abawa time ne babeera nga si byakuyombayomba all the time. Kati gw'okiraba goloza mulamu si ye nkugambe yangambye ngenda kuvuga bus olwavuddala nangamba ngenda kukola diguli endala ey'okusatu. Kwegamba abeerawo obwongo ne buweereza kirala. Ekyo kimuweereza kyayogera. Anti abaana bateekako frustration ye Bulaaya. Bulaaya bina frustrating naye ate kati akuba abaana frustration yeyo. Nkugambye si ye. Kati Akiki, you expect Tola man to understand depression, really? Anti ye kati jali akireka ngomba bateekako depression ye Bulaaya embeera ye Bulaaya. Si ye angambye ekyo kivuga bus. Like watuuka e Uganda kyentegeeza. Era si ye. Ddala ng'Omumerika. Bannange Tola Tola. Abantu b'e Bulaaya baavaako. Oyagala okkiriza baavaako. Batuuka e Bulaaya bafuuka ekizibu. January weeba atyo bonna. Si ye. Mujebale. Kale ssebo. Munsonyiwa okuba ngamba tata nze ndi Dubai eno. Naye nga ekintu kye mbadde mwogeddeko nakasooka ofolowinga Miston no nkwagala nnyo programu yonze nange nafunako ekizibu ng'ekyo ate nakifunira Uganda. Naye nze the advice gye nsobola okugamba mwenna mubyogedde naye kyetaaga omuntu nga yaliko a victim once a victim yaba amanyi oyo kyayitamu. Ekyo ekintu kisobola okufuuka. Kati mwe kye muli kwogera because teri akifunangako. Kyova olaba oli omusajja asoose ayogedde n'agamba obanga you were once a victim kwanza nagenda paka butabika. Butabika ye Uganda. Ye Uganda. Bambi. Naye the problem is sometimes ne drug sales zikwongerako ate kubanga ziba n'amaanyi mangi zirina side effect. Kati buli woba ng'ozimira ng'ate obadde in a normal state sometimes omubiri gubanga sigwa amaanyi nnyo ne side effects azifuna. Yagambye zimwebasa kubanga zikubira ddala zibaamu kafeini mungi. Zibaamu kafeini kati bazikuwa ne zikugonza. N'otuuka ekiseera nga bw'ozikozesa ennyo ofuna n'okugongobala becoming very dizzy so zina effects zazo as well as ziba zikola. Kati nze nange nazimiranga. Ziri so addictive. Obenze empekeze ziri mu mukola we batyo nga zezimuleetera. Kati Tola ekona amalirize. Waba nze ekyandiko nagenda nga ndi ebitooke naye nga nfuna ebyo nti olaba ebintu bano bye batalabanga wagambye oyogera ebintu such and things. Kati ziri empeto bakuwa obwongo babwebaseemu obe nga tolowooza nnyo era obwebakira ddala nnyo otulo. Naye the more you take them becoming very dizzy ate n'ekirala zina side effect. Kati nze the advice I would give yetaaga omuntu asobola omubeererawo nti amuwe time kubanga kiri nakyo tekyuka naye kyetaaga n'omuntu nga you can be one with her nemwogera one on one. Naye nga eddagala taligendako nnyo kubanga eddagala eryo lituuka ekiseera nga when you are normal ate n'olwalirayo ddala abamu tebadda nanguyi. Kati talina bw'alivaako ssaawa zino. Nze nange nedda simukkiriza va ku ddagala kuba tetumanyi lwaki bamuteeka ku ddagala. Abantu bagenda mu depression ne bafuuka suicidal so I don't think va ku ddagala. Eddagala si ddungi naye ate afune
afune neno gundi eyokubanga ikizinakyo okubanga one on one afune omuntu ayogera naye sometimes ekintu ekyo wetagawo omuntu abeerako naye beba abaana ba bali e Kampala ye kati wawana yamutukakudda omwana wawana yamutukakudda nekirala afune omutuzi willing kubanga naffe abantu tukoowa omuntu agenda okwewebwaki kibeera naye omukazi yagamba ajja kujja next year yagambe next year bamubeererewo yes afune omuntu amubeererawo ddala tugenda mu ndongo netugenda mu mazina netugenda mu kuwuga kitegeera kubanga olaba ekintu ekyo sometimes ayina ng'ono omusajja wagambye ayina byagala okwogera oba n'omuntu naye nga wetaaga omuntu akutegeera kati abasinga baba bakujajinga kwa nange nakirimuko nga family eri kujajinga netaaga omuntu asobola okumpuliriza kati ayina omuntu asobola ofuna omuntu asobola omufiiringa amuwulirize aba yeetaaga omuntu egwawuliramu emirembe kubanga as long as ekyo kyonna kigende people judge you a lot bajja oli abayogera kyo nange kyali kyantuukako naye nga nze muli manyi kyendi muliro no mutageza naawe gajja kuwuga kati kambuuza ssebo we wagenda okubeera ng'oli depressed wali Uganda oba wali eyo ku kyeyo nze nali Uganda it happened when I was sorry nga nange ono gundi gyagambye scenario gyagambye nti otandika olaba ebintu noga ngenda fuuka bwe kiti ndivuga motoka nestuka ekiro kati ofuna illusions zeezo kati lyeddagala balikuwa ofune okuwummula alabika yankubira owummule mu bwongo kati woba owummudde mu bwongo kirungi ddagala alitambulireko naye ate yeetaaga n'ofunayo aba yeetaaga afunayo n'omuntu amubeererawo awo you can talk to kwaye waba byalina okwogera naye nga yeetaaga omuntu oyo atajja mukoowa n'onamutwala mu ndongo n'omutwala maama wange kyekintu kyoyogerako kinene nnyo wabeera getting excited asobola kati getting addicted ku mwenge waba abanga gwe gumuwemirembe ate gwewulira gwe kyowulira bw'oba otuuse kiringa kanga eri mbeera ndala teringa nomo nga ggwe kyova olaba nti bano bamulaba taba nomo nga mmwe abantu aba agenze walala nnyo so kati gwogamba mutwale mu ndongo okole it cannot be aba yeetaaga just ofune omuntu nga wagambye alina abantu be naye waliwo gwawuliramu emirembe will not judge her atamukole atabeerewo nga ajja mubuulira buli kimu ajja tereera mi kati kyantukako 2022 right now kati naddayo nkola neddaga nalivaako bambi twebaza Katonda bambi so when I was passing around nempulira ngamba gundi era wogenda eri gundi gyali kumira ofuna illusions zezo kati yeddaga obenga webaka oleke kufuna bintu ebyo nanti oluusi obeera ne depression ofuna insomnia abantu abamu babeera nga tebeebaka kati ne baagala weebaka oluusi obeere rested naye depression what I know kijjirako ebintu nti waliwo ekibireeta ayinza okuba ayitako mu mbeera abamu depression bagijja mu kukozesa drugs abamu depression bagijja mu mbeera gyebali kwanza nali ntulugunyizibwa new family nesawo nengenda mu bantu bempuliriramu emirembe kati ginawuliriranga emirembe nga neekubagiza kati alina okufuna omuntu alina okumuzaamu amaanyi afune n'omuntu alinakyo eddagala alikozesa nafune n'omuntu anaamubeererawo ayiwewo omubiri ku lulwe kwanza nalina sita gwe nawulirangamu emirembe era yanyamba nnyo nti kati anaamukozesa nga muwuliramu emirembe naye ng'ate bali bo they will judge you akwini alabise akubidde gundi akiiki ndowooza kwini ayogera n'akiiki era tunaatera okuba kwena emboozi sajja tudde ku biboozi birala naye nga nze ajja kutereera Kabaata ngambira abantu bali e Bulaaya nti sibe basoose okuzaala ekyokubiri bantu bakulu nnyo okunda awo tuleka nti bali mu depression simanyi abaana booganya okwogera nabo Kabaata naffe tuli bazadde Kabaata nze kamwa kwogera ndina abaana babiri naye mala ne wiki nga soogedde n'abaana bange ebiseera ebisinga bankubira balina kye bansaba naye kati gwe kanyini ng'omuntu olina okukyeyingizaamu nti kati kyajja tosobola kusavinga 2 masters ati eggo bw'otakyeyingizaamu ojja kugwa mu depression ya bwererezo ekyo nkibabuulira Kabaata waliyo bakadama nga nze bali mu depression nti lw'abaana simanyi tebankubira simanyi biki bwe bireke birabe bulabi funa omusajja mwezine mpaka kuwulira bubi
naye kati gwe Shadia wa replacing ekyo Shadia gobera neno ku live n'okola live yo n'ofuna essanyu waliwo abantu nga tasobola na kujja mu live kwogera anti nange namala nenfuna kye neesimbamu ekisobola okunzijjako stress. Exactly kati awo toyinza nayogedde naye Queen ne mugamba Queen jjangu ku live ojja kulaba ng'ogenda weerabira mpola onagambe Shadia toli bulaayi ekiri nti ndi bweru wa ggwanga ate nawadde gwe wagambye tusoma comment ate kati gw'ozisomera ki anti ate n'ekirala ne mwennyini n'ogenda eri mu ddwaliro oba nawaanagenda era ne mwennyini bakugamba olina naawe olina kutekinga paati olina okwenyigiramu mu kuwonezebwa kwe kiki kijja kumubeera kizibu okugwa mu depression ku lwensonga Akiki bw'avawo akabaata agenda kujja ewange agende wanaaloga kubanga musuula mu depression kubanga mulimu n'agamba nti najingirako depression wano naye nze ddagala nendigaana wamma neneebulya neneeyoolayoola ne mwennyini eri bakugamba nti nawe olina okweyamba nze wempulira nga kyenkutte nnyo nga mbuukinga tika ekyeddako paka Kampala buuka Yesu afuna Yesu afuga oluveeyo nga kasodde akutwala awutu ogenda okudda oyingira kaliriko nga bikubye naye nono omukazi expectations azitadde nnyo mu baana bannange abaana babasooka okwesonyiwa ekikyo nakimugambye tolemera ku baana bannange abaana baswaza anti kati ye ekizibu kyobeera nakyo ekizibu kyobeera nakyo tetukuwulira eminanti kibeera kinkubye kati anti ekizibu kyalo ye kyalina oba olowooza nti buli omu agenda kubeererawo whereby naawe olina okuwonezebwa weetaaga naawe you interview mwennyini naawe okibeeremu kuba abantu bajja kubeerawo naye naawe kyetaaga start with you kitandika naawe neba naakuwa eddagala naye nga tekitandisa nawe nga naawe olina okweyambayamba obuzibu gwe mubuulirira taliiwo abawulirira mu comment yagambye bitya Akiki naye banaye naye atutamye kabaata taliiwawo n'omuyita wano yaganye okwanguka kati mbu famire yamuganye okujja ku TikTok famire mbadde manyi yakufuulawo famire tennamugaana mawe famire erina reputation gyekuuma yadde reputation wedde byatambudde dda kati bandimugjewa singa tebalabye katambi kitegeera Leo mwana omuwala oli yamuteeka mu depression yagenda mu bisi yagenda mu ki naye bannange kabaata tayinza n'okuba ali awutu ali mu hoteeri awuga kati maama bw'alaba mu vidiyo alinga ono maviiri kati olaba maviiri yadde alaba abaganda babali mu Amerika banyirira n'ennyaabwe badigida bimuluma ekyo tukugamba kati maama ayinza okuba alaba muwala we nga byalimu buli ssaawa apostinga ku WhatsApp adigida kati maama nawe tanfudde kubanga abakazi abo bamaama enkola nkadde balowooza abaana balina kubeera awo nga bali mu nnyo kitegeeza maama asubira abaana omulabirira definitely ayagala bamu attention buli ssaawa ate kitajja kusoboka ayagala bakolere wamu bagaggawalire wamu tekigenda kusoboka nze muwala wange yagiteekamu kabaata ngaali gombe mukazi yali wano bamuyita Juli Mugagga Bully omuwuliro omumanyi yaŋŋamba omwana alidde akawunga wanisa amagulu mu ddeeka yebase va ku mwana nako Gabbulya nenva Gabbulya okuba esimu omusomesa agamba omwana agisudde wali agenza zee mu ddomo David bagenda kukoona akagundi k'omu factory nze paka lwe neeyoolayoola mama mumuwa amagezi agasembayo wano bannange kubanga ye alabika depression y'abaana emutta abaana wabaweeredde abaana bate omwana ono omuto asembayo w'emyaka 5 aliwa ali naye mu nju kati abeerawo atya ng'ate mulwadde anti alina food stamp afuna emmere ya stamp ale wulira oyo saaka kati bataata b'abaana bali luddawa taata w'abano n'oyo gwali naye abasajja mbeera mbi badduka abantu bagenda abasajja temutwagala kabaata omwana akugambye buli mwana alina taata we it is okay yali amanyi nti buli omu ajja kufuna office yali kubuuza taata w'omwana aliwa oli akugambye buli omu alina taata we
buli omu alina taata we depression bw'ate we bakula mbu bazadde baabwe ku saidi y'ekikambu balina ebigambo byababagamba ebitali birungi ku saidi ya maama waabwe ate nga womanya abaana kabaata si buli omuntu ajja kulowooza nti oba maama tasobya biki kirabika bamu bakyuzinga saidi z'ebika okusinga maama waabwe ku bye bamulabyeko nabo nga bo baba muholide n'okuba essimu ne bakusirikira omukozi n'agamba izi zino bazisudde wano bakulese oyogera wekka n'ogaddemu amaziga n'ogakaaba gw'ozannya n'abaana kati mwalanga amala buli nakwaki mami ayoke I called you didn't pick nje nga ndi mukuwuga muga ngenze autu neyola yolo bwongo ne butegeera wengwa walioka ne weeyola kuba kati singa oli eyo wawenga nga totuwana ku ndeka mama era nandi wengeza omwana yanteka mu depression ngali musinia tu Nadia yagenda okuzza mu depression nza kiki nkugamba tasobola tekisoboka tonsinikirako binyo tumba Nadia ojja kujja obukabirira nti owulira obi Shadia gambe tonsinikirako va mu depression kwegamba Shadia yalowooza depression bagikuba mu kitekenova tekisoboka ekyo nkubula tekidigenda nakuddamu mu bulamu bwange kyaliwo n'enkogga n'enzigwawo kale kitegeeza maama ennyumba y'embalala agitunde ekisooka tagenda kubeerayo agenda kubeera Kenya ate kabaata kyekizibu agitunda akiiki erimanya ga muwala ekyapa kiri mmanya ga muwala bankuba kyeyo mulekerawo zimba amayumba ge mutagenda sulamu muzimba amayumba gaggadde limuganira kubwokupangisa agitunde eyo nyumba wamma abaana tebagenda kubeerayo naye bakugambe naye tennaggwa agitunde yazimba yaki aina amaka Kenya aina amaka Uganda aina amaka mu America alondeko kimu nata byagaliddeemu nanti bwe obuzibu leka nkubulyeko akiiki mujja wanene obaani yatuloga wetutuuka ku kyeyo kyemutandikirako okugula polo kinazimba mayumba ge mutagenda kubeeramu ennyumba z'abapangisa z'oba osooka munakyeyo munange eyo ennyumba nnyabo gitunde otandike ebintu ebirala noonyako either ogenda kubeera Kenya oba America oba Uganda lekera okwagala okubeera buli wamu kyekyo ekizibu kyo waliwo bano abali ku simu yange abajagala ennyumba ye okugigula agitunde mami Queen weereza ekifaananyi ky'ennyumba bakuwe ssente zo kasitonyumba ey'e Kenya bakwatagane n'abaana bo ye ina n'ekyapa agenda kuddayo Kampala ng'amagulu gamenyese nga tasobola kulinnya takyasaana kugibeeramu amaanyi go gonna muzira gwafiira ki kati alina digulu bbiri akugamba akyagitunda yabivuddeko nabye ayinza okuba yabivuddeko anti twali twabimuggyeko nga manyi nti bw'anaaliroketinga asobole okugimaliriza agibuting afune abapangisa that is being anti ye ng'agamba abaana tebamanyi mbazimbira abaana baveeko balina future yaabwe mami lya mane yes nyabo gitunda ogende Europe o visiting bagandabo ogendeko o relaxing obwongo iva kuzimbira ensi bagenda tuzika mu nsonda nnya ate bamala kuzika abaana balina obulamu obwabwe bakuze mami Queen don't do that ennyumba eyo gitunde omwana agambe tennaggwa bbuli agitunde nga tennaggwa ifaini mama ina kyagamba ebere country home ebeereyo agenda kyalo kiweeyo kabaata sigambye country home naye nze njawukana muna ku Jenny Bulya n'akiiki omukyala tatunda nnyumba omuntu yenna azadde abaana abawala let it be their family home fe abawala leero tunooba n'omusajja nga toyina woddira ennyumba abaana basobola okuddayo essaawa yonna so ennyumba ebeerewo bagitekemu omuntu agirabira naye nga togitunda ekyo kyeŋŋamba singa yazaala balenzi ogambako naye omwana omuwala omusajja buli wamanya nti talina jadda abasajja kyovola abajooga abaana abawala omwana ng'alina kudda azadde naye ng'alina kudda mu mikwano gye kubanga tebalinayo nnyumba gy'asobola kudda ennyumba ebeerewo abaana abawala buli oba naafunanga ekizibu oba banaakuŋŋaananga bakuŋŋaananga ennyumba yaabwe kityo nti ennyumba bagidekebwo abaana banaanoberangamu kati omukazi agitunde ebyo bibalemeseza ate nekyala Shadia ennyumba nti omwana omuwala simanyi ajja kulema obufumbo nga talina wakutuukira kati bagitunda asobole obeera mu bufumbo ate nekyala Shadia nti eyo ennyumba kati abano babaddawa nedda akiki
omuntu asulamu enyumba agenda mulabirira musatulire bills enyumba expense n'amasannyalaze omwana agambye tolisa amasanze yagasa ndowooza tebamugamba nti enyumba eyeeberewo omwana anajjangamu akasente akamulabirira n'abaana be bazadde oba eri mu bufumbo gyali mbu ng'ate anoberamu nga bwe yanobadde ayina abeera mu bufumbo. Shadia wamwe mama wona yeta ina nyumba je mubeera mu Shadia okolerera abaana bange entegeka sirina mu ntegeka yakutekerawo omwana wanaanobera mbu simanyi ng'avudde mu bufumbo mu buyani. Entegeka ennene nyigenda omukolera wakujja akasente kanamulabirira na mwami wo mu bufumbo gyali ojje kumpi kumpi. Mama njagala okutegeeza eyinza okuba eri wala mu kyalo nga tuwulira mbala naye nga mbala si mu tawuni omwana agambye walako. Si ku promotinga bwa single mother naye n'omukolo gonna oba maama azze balina omukolo balina kiki enyumba kati awo oyogedde naye byogamba mbu simanyi wanaanobera simanyi biki okunoba tabakolebanye kakati gwe fine mama bano abaana baffe omugamba naganza kikisijja kubeera yeeyo ekyokubeerayo bayinza obutabeerayo ffenna bazadde abaffe balina amayumba ge tutasobola kubeeramu akiiki naye ng'ate wabeerawo ekintu ekitukuŋŋaanya ffenna tugenda mwaga amayumba nga gye tuddira okiraba kati bo tebakiraba tegeera tebakiraba kati anti kati kye balina okutegeera kyangu nnyo Shadia emmeeza zitaaninga leero buli kiseera emmeeza zitaaninga. You came from a poor family, talk well, think wisely yayogedde. Think wisely agambye Shadia you came from a poor family enaku kyokola basirina ntegeka yakulagira mwana wange kutuulanga nakye. This is Koja Mpatango bamutia bebusoka.